Minisitule y'ebyenjigiriza y'amatendekero aga waggulu Dr. Jesse Muyinga alambudde amasomero ga gavumenti ag'enjawulo ku lunaku olusookedde ddala ng'abayizi bazze ku masomero okulaba embeera nga bw'eri. Kyokka minisita bw'atuuse ku ssomero lya Kira SS kimufuuseeko bw'asanze ebibiina ebimu nga bikalu kusana okuba nga bijama nga n'abasomesa abamu tebakoze kimuwaliriza okubasoya kajojojo ebibuuzo nga wanaakulira essomero lino Ronald Kato yeewozezzaako nga bw'akyali omupya mu woofiisi. Imagine even saying just two months, and you need a full year to understand your school. Grace Nambirwa Myuka Kato anayitiddwa okuyamba ku mukulu w'essomero nga naye alemereddwa okunnyonnyola ebibuuzo. Parents are the low class kind of people, majorly women, and they are just getting back into business. Minisita abawadde ensalesale wa ssabbiiti emu okwetereza oba si kyo bakuvunaanibwa. Essomero nga liddugala okufa obufi, basomesa tamanyi na basomesa balina kuba ku ssomero, naye nga tebaliiwo. Mbawadde wiiki emu era ku lwokubiri mbaddira okulaba nti bye ndowooza nti birina okutereezebwa biterezebwa. But you could also see that there's still a lot to tie together in terms of management of the school, and we will have to make another follow-up. Minisita oluvannyuma yeeyongeddeyo ku ssomero lya Kira Primary ng'enaakubiriza abakulu b'amasomero okukola obuteebalira kubanga gavumenti etadde ensimbi nnyingi mu masomero okulaba ng'omwana afuna ekisinga. Tukole omulimu gwaffe nga profession yaffe bwetulagira, tulage abaana baffe omukwano tubagazisa okusoma. Baabakulira amasomero g'obwannannyini mu ggwanga mu kibiina kyabwe ekya National Private Education Inspection Association balambudde amasomero ag'enjawulo mu kampani Wakiso okulaba engeri gye batandiseemu. Tugezaako okulambula okulaba amasomero gaffe engeri gye geeteeseteeseemu, abakulu b'amasomero oba ebintu byonna bye twabasomesa okusobola okubeera nti bakwata bulungi abaana, okulaba engeri gye babikuttemu, okulaba social distance, ebyuma ebinaaba, ebisulo by'abaana, buli kimu kiri mu order. Awanaabibwa engalo kutandikira ku geeti, classrooms, abaana tufubye okulaba nga buli mwana atuula omuomu ku deske era nga tuluredde bulungi nnyo. Abazadde muleete abaana. Ssente waki asadukirabira atuuse ku ssomero lya Kiera City High School ne Kawempero College Bulaga n'asanze batandise okukola abagoberera ebiragiro by'ebyobulamu. Abayizi bajja bwe twalegisitalinga bonna mu senior 1 ne senior 5 bajja, bwe baba abamu bakyali mu kkubo naye nga tuli basanyufu nti bajja. So nsaba abazadde mwenna abakyali eyo tukyalinawo ebifo. Ssomero basangiddwa abayizi batono ddala era nga kirabira asabye gavumenti okwasa ku masomero ag'obwannannyini n'agalemereddwa okutandika olw'amabanja. Kye twagala okukubira gavumenti omulanga okulaba nti nayo ebaako kyekolera amasomero ga private. Private schools bamulekwa era tuswadde nnyo gavumenti okulaba nti tetusobodde kuyambibwako. Agamu ge tutuuseemu teganaba kuteekawo ebyo ebimatiza newankubadde tukkiriza nti galina kutandika bwe gatyo kuba gabadde mayala. Mu ssomero lya Kiddawalime Namuŋŋoona nabo batandise yadde ng'alikulira agamba nti batandise n'ebibasoomooza. Tandise era twebaza abo abagezezaako okuleeta abaana, ebisale tetwabyongezza ate era waliwo n'okutegeeragana mu nsasula atasobodde kusasula mu budde tutegeeragana. Mmeo lya Verona High School emutundu ekisigula bakira buli muyizi atuuka ng'akebera ebintu bye wakati mugoberera ebiragiro bya COVID-19. Lishas Kabanda akulira essomero lino asimya abazizza abayizi. Abaana bakomyewo era abasomesa batandise okukola omulimu. Twebaza abazadde abasobodde.